Oli ku Bokati TV. Lero, enchia, neruli. Bokati TV. Ok, butedevu nkwaniliza nyate ku Bokati TV. Wale kule ambazo zingate otumbude. Obulamu obusanzo otya nkugamba anti kati gwe kwatanise wakapya. Osobola okubeera ng'oweereza ka video ko ne tubeera mpozi ng'ate tukakuplayingira waneeno famire yo mikwano gyo ne gibeera nga gimanya nti you are existing naddala mu abali mu diaspora. Nagambye okaweereza ku WhatsApp namba 0754-68-74-35 n'otumirako n'obuuza ku bantu bo. Nakugambye weekwate ka video nga tekaliimu any music background, nga tekaliimu sound yonna mu background. Ok, kwate, osolo kaweleza kwe WhatsApp namba jengu somedi. Noti 75-8-75-75. Osolo kuwela mpo zingate, obuza kubantu bo, obatumireko. Ah, bulichimu. Onakula tugenda kuwela mpo zingatu, ogira kumwana mwala, Rema na Makula. Nagami enti Rema na Makula, fabo, baliba ako, basoma okola amawulire. Basoma okukola amawulire olw'ensonga nti jukira Edikenzo yakadda okuva mu mpozi mu Ivory Coast gyabadde naye olwakomawo bambi n'agenda mu lockdown okubeera mpozi nga asobola okubeera ng'amalako ennaku z'ekkumi na nnya ng'akeberebwa balabo batalina bulwadde bwa COVID. So kakati ebbanga lyabadde aliyo abadde nga gyali postinga banaye ndi wano, banaye kino, yali yatusuubiza live n'etatuuka. Ah, kakati ate wano idi we yatuukidde. Omukyala Rema na Makula, n'atukubamu ebifaananyi by'omwami, nga bwe baasipendinze idi. Ndowooza ebifaananyi obiraba, nga bali mu habbati ogw'amaanyi. Kala zezo. Nga bw'oziraba era. N'omwana omulabye, ama. Mumulaye bulungi nnyo balidde bulungi idi yaabwe idi eno eyabadde okusala ebisolo. So ndowooza mubalaba nti bano bo tewali wakkiriza munne amuleke. Jukire mabegawo Edikenzo abadde apostinga nnyo omugole na posting ebifaananyi ebya akola vidiyo n'agamba lwaki tayagala kozesa bawala ba Uganda nnyo abakozesako kitonotono nti abawala abasinga babeera nga baagala obusente luusi nnyingi nnyo. Abala balowooza nti abeera abakwana, abala ne balowooza nti embeera eri ABCD. Ndowooza Rema n'addeyo n'afumba n'agamba nkoze ntya kati okusooka okubayo wano hiti Kenzo nsooke mujje ku social media okumala ennaku. Era gye yaleese hiti ndi ebifaananyi emu abangeri gyali nti ataddeko weiti abantu batandise okugamba nti finally Ssebunya amaze ne yeekolamu omulimu n'afunyisa Rema na Makula olubuto. Abaffe, kituufu ali lubuto oba just mugejjo bugejjo yagezze? Manyi n'engoye nazo zigezza abantu ne bakyuka. So kakati tubeere nga tukola ki, nga tulindirira bwe abanga nti lubuto lwafunye tujja kubeera nga n'otulumanya bulungi. Bwe gunaabanga mugejjo ayinza okuba yabadde kusebukusi mmere ya Idi. Omanyi mmere ya Idi nayo ebeera nnyingi. Mmere ya Idi ebeera nnyingi ogatteko nti oba basigiri gye baali nti Idi yabadde nayo akusala bisolo. Mukulu Ssebunya ayinza oba yasaze mbuzi nambo bante ng'ate famire engeri gyeri nti ebadde tennagejja nnyo. Omukyala yalidde nakkuta bulungi nnyo n'asalawo abeere mpozi nga yekubbe ku kifaananyi nga akkuse. So yeye embeera mwe tuli ngaffe waneeno aba ttiimu Rema ate n'aba ttiimu Edikenzo nabwe batubadde batambuza obulamu bwabwe bwe butyo. Mwana mulenzi Idi yagiriridde mpozi mu karantiini kyetujja okumusaasirako bambi. Naye kigumire ennaku 14 tezigenda kubeera nnyingi nnyo zinaatera okuggwayo. So kakati ba ttiimu Rema ne ba ttiimu Kenzo akugema mawulire ge tulina olunaku olwaleero naye nga nyongera okugamba nti jongwereza video zo ku WhatsApp namba 0754-68-74-35. Tokuba weerezaako buweereza video nsobole okubeera mpozi ngate tukuteekayo ku mukutu guno osobole okubeera ng'otumira ku bantu bo n'okubuuza ku bantu bo. Otegedde? So mbagaliza okubeera okulaba okulungi n'okubeerawo obulungi. Bingi bikyajja. Tulina ne programu empya egenda okubeera mpozi ngate etandika Love Dolls ne mwana muwala Mina Heights ngate mpozi akuwa
biki na ngeri kyo handlingamu omukwano mu buli mbeera yonna gy'onooba olimu. Otege dozi zotya love yo obujja. Nze Sula Ssenyonga, mubeere bulungi. Oli ku Bokat TV leero enkya naluli Bokat TV.